Mu ddakiika emu. Buli embassy gyolaba wano eba ya America erinawo kyetuyita political attaché, abalaba byemwogera, keba European Union. Kakati ku nkyakala gyolaba abakulembeze b'ebibiina bya Uganda gye badigiddamu, kukyaliko ayina moral authority egenda mu America naga Museveni mutemu, muki, kanywa musaayi, nakyemalira, tatukiriza kwegazaanya? Oyo yayogera, Mwami Kyagulanyi yali, I think yali, was it Nkubuuziza Switzerland? Yali mu Europe eyo. Anti ebyo osobola okubyogera. Aga nti mu Uganda bw'owakanya bizibu byereere. Anti ate n'alinnya nadda e Uganda. Enkeera military attaché wa America namulaba ku lyato ng'akyakala. Waliwo n'ekyamazima. Information endala, waliwo n'ekyamazima abatulaba n'abatuwuliriza kye balina okumanya: gwe bw'obanga oli mu buyinza, embeera emu wandikoze eki? Okyegera kyentegeeza? Singa omuntu akwata ennyondo n'akuba omupoliisi ku mutwe, gwe nga gwe oli mu buyinza wandimukoledde ki? Era kati ekyo political attaché wa Amerika akiripootinga atya eri? Nze kankunyonyola. So ogenda okwesanga linda kati, ogenda okwesanga nga ffeffe nyini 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 olwolumu embeera gye tulina okuteekawo, okyegera kyentegeeza, ate si gye tuli mu kuteekawo. Maliriza, bwana Munyagwa. Kakati nze nkutegeeza, you can't eat your cake and have it at the same time. Same time. Abazungu abo si basiru. Bino byetulimu babitusookamu. Babala muwasambaga, mukolaki, mukolaki. Nze sityangako muntu andaze nti munyiivu, naye ntya nnyo omuntu aseka naye nga munda munyiivu. Omulabi ow'obwongo obunafu era ng'amaaso ge gasobola kulaba ku ngulu kwokka, y'oyo alaba eryato ku mazzi n'alowooza nti either lyabakyakaze bali ba ssente oba lyabavubi, naye neyeerabira ekintu kimu nti abagagga abategeevu bavaako ku lukalu ne bagendako ku mazzi basobole okuteesa ebyebuziba. Era bw'oba ojjukira bulungi nnyo eryato lya Titanic eryagwa, bakugamba nti kwaliko abagagga bangi nnyo. Golowooza eryato eryo lyava buvi mu bbanga ne ligwa, oba waliwo eyayagala asaanyeewo endowooza y'abagagga bano abangi ne kye baali bagenza okuteesa? Sometimes tulowoozengako okusingako ne mentality eyo gye baatuteekamu nti bw'olaba omuntu ku lyato, either muli wa ssente oba abeera muvubi. Kikafuuwe. Fe abantu abamu tusobola okutuula mu drone nga tugenze Masaka naye nga tetulina kye tunonyeeyo, ng'omulabi n'otulaba nga abali mu masaali ag'okwevugamu, naye nga mu drone omwo mwe tufunidde akalembereza olugendo lwe tuluggira e Kampala ssaawa 2 okulukuba e Masaka, nga tuba tuteesezza ku bingi, ne tukyuka ne tukwata n'amadda, nga tuba tuteesezza ku bingi nnyo by'otasobola natusuubirizaamu. Kakati okuva lwe kiri nti ow'obwongo obunafu eryato alitunuulira butunuulizi ng'eryato, ne bwakulaba ku lyato n'alowooza bulowooza nti oli mu masaale, tomunenya. Eyo yebeera endowooza ye, kubanga ye alowooza nti abanakuwavu beeba abali mu kukaaba n'okuleekaana, naye erabira nti ebiseera ebisinga ababeera mu kukaaba n'okuleekaana nga bakaaba n'abatuuze abakungubazi abalala, ate ono alaga abantu oba aduumidde kwaya ey'okukaaba, ate ebiseera ebisinga yabeera yasse omugenzi. Si buli akaaba ennyo nti aba alumiddwa ennyo omufu. Yensonga lwaki Bayibuli ekugamba nti si buli akuba aleruuya nti yabeera omutukuvu. Mubaraka Munyagwa, mugaati gwa bata, kankubulira ekintu kimu: teri muntu muzibu wa kulwanyisa nga muntu akulaga nti musanyufu kyokka nga munda munyiivu. Yensonga lwaki kamunye eyanguyirwa nnyo okutwala obwana bw'enkoko, kubanga oluba okkawanika bweti mu bbanga, enkoko ng'etandikirawo kukuba kkerere nti kamunye ajja okutwala okaana k'enkoko, naye ng'amanyi ne reaction y'enkoko egenda kubeera ki. Naye ggwe sooka weebuuze lwaki kamunye etya nnyo obwana bw'embaata, ate ng'ebiseera ebisinga kamunye eno n'akaana k'embaata, embaata n'esigala nga bwe yabadde, nti omuntu oyo atakulaga reaction ye ate ebiseera ebisinga abeera wa bulabe nnyo. Mubaraka Munyagwa, si buli bbaala gy'olaba nti eba bbaala. Era enkya nze yeekolera Itongwa, tonsanga nga nnyingira mwanjenwa oggyeyo akasimu k'okuba ebifaananyi nti laba abali mu struggle. Noonya abasajja ba mafiya ab'amaanyi, baddiira ab'amaanyi, wa bizinensi zaabwe gye zikutukira. Tewali bizinensi ya muzinzi ekutukira mu Serena Hotel, kuba eyo gye bagisuubira nti gyejje kukutukira. Lunaku lumu Abaganda beekolamu omulimu oguwamba Dr. Apollo Milton Obote ne bafuna woofiisi ey'obuvunaanyizibwa era ey'amaanyi ennyo mwe baatuula bateese ku bintu byabwe, ne babagwako ekiyiifuyiifu, kubanga n'Obote yalina intelligence yeemala. Ye gavumenti ki eyo etabeera na intelligence? Ne bababuuza, "Muteesa ku ki?" Nti, "Tuteesa ffe ku ttiimu yaffe Express." Nti, "Muleete ebiwandiiko kwe mubadde muteeseza." Wallayi nga tebiriiwo, nga babadde bateesa ku kyakugjako gavumenti. Eyavaayo ng'afunye ekibonerezo ekitono ennyo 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 ennyo, baamusalako mutwe, lwa nsonga nti meeting eri serious ennyo, ate yagiteeka mu kifo ekiri serious ennyo. Meeting eziri serious ennyo tezibeera mu bifo biri serious nnyo, zibeera mu kifo nga ne bw'onandaba nga nkiyingiramu ogeyagayo omugagga Bagale Kirumira n'ayingira nzenwa, because kungulu olaba kanzenwa kokka yokka, tomanyi birala biri mabega. Kakati ow'obwongo obunafu yayinza okukitunuulira nti Bobi musanyufu nnyo, ayimba, abeera mu bivvulu, abeera ku mazzi, abeera ku nnyanja, yeeyagala bweyagazi, naye ng'ate ye Museveni gwe nnwanyisa amanyi obulabe bw'ekintu ekyo, kubanga oba olwanagana n'omuzimu gw'otamanyi, ovanga ku muntu gw'otasobola kukwata. Bobi Wine agenze e Bulaaya ayimbe, ogenda mumukwata kinaye nga gwolowooza yakutte bukwasi microphone, golowooza yagenze bugenzi n'akwata microphone n'akubalaga nekiggwerawo n'agamba nti nzizeeyo e Uganda, nzizeeyo kuzoganya Museveni. Ovanga ku muntu alinnye eryato naye nga totegedde baani baalirinnye nabo, kubanga gwe boolabyeko bebo boolowooza bwe basanyuka obusanyusi nabo bwe baliira ebyennyanja ku mazzi, naye ng'ekibadde ku lyato eryo kyamaanyi nnyo. Eno gy'osalawo abalala bagikoona ng'omuyimbi bwe yayimba Spice Diana nti eyo endongo gy'ozalawa Bobi Wine gyakuba, Museveni yazuula obuzito bwayo n'azuula amaanyi gaayo. Yensonga lwaki gwe yali muwooko tuwaaka bizinensi zo zasigala zitambula. Dokita Besigye owa Equatoria yasigala bizinensi ye etambula, n'emirimu gye emirala egy'enjawulo ne faamu ze zasigala zitambula, ng'eno gy'ozalawo abalala gye bakoona endongo gy'oyita ey'ekibuyabuya, Museveni yagiggala. Njagala okusooka okutegeezako ku Bannayuganda mwenna, nabagamba mba nneekoza bwe sikkiriza nti Museveni mugezi, naye enjawulo nenjiba nti lwakuba ayina amagezi amasiru, nti ye Museveni asobola okulaba obulabe obuli mu ndongo eyo, asobola okumanya obuzito bw'akazindaalo ako, n'agamba nti, Omuvubuka ono bwe simwanguyira kumuggyako kazindaalo, waakiri agenda abyogerera e Bulaaya, kagenda kuba kalabaayi. Kankutwaleko e South Africa mu biseera bya apartheid, kuviira ddala mu myaka ndowooza gy'ataano paka mwaka gwa 94 nga beenunudde. Walk to Work teyanunula South Africa. Emmundu, ebiso, ebijambiya, ebyambe tebyanunula South Africa, wabula "We miss Manero, where are you?" Miwowe awimowe wimowe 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 miwowe. South Africa, Bachiko Chimola, ba Miriam Makeba, ba Lady Smith, Black Mambazo, Sir Joseph Shabalala, ba Yvonne Chakachaka, ba Brenda Fassie, ba Lucky Dube be banunula South Africa. N'owulira akayimba nti "No one can stop reggae." Obwo ntegeerayo olw'okuba ntono nga gwowulira reggae, but reggae ng'ategeeza revolution, era nga tujja kukikola, tujja kukituusa paka South Africa eyo bwe yaweebwa obwetwaze mu mwaka gwa 1994. Oyo gwoyita music yanunulako ensi namba. Eno endongo gy'osalawo abalala gye bakoona yanunulako ensi namba. nga teginunula mu mikono gy'ababuyabuya baddugavu bannaabwe, wabula ng'egijja mu mikono gy'omuzungu akkiriza agambe nti ntadde ensi erimu eby'obugagga. Omuyimbi yayasama nnyo, omuyimbi yakuba nnyo keerere. Gwe n'owulira oluyimba lwa Miriam Makeba nti malayika nakupenda malayika, gwe ng'olowooza ayogera ku ani? Angel ng'ayogera ku South Africa. Nkwagala onnuma. Era y'ensonga lwaki mu kalulu ka 2016 nammwe mwafuna ebbugu bwe mwateekamu ttooka kwa balabala Besigye anaingia. Era yali wa mugaso nnyo mu kampeyini eyo okusinga MP yenna. Never underestimate the power of music and never underestimate the power of happiness. Muganda agamba ekiwoomereze enkenku kigizaala. Bino byonna bijjiramu nti omuntu gw'olabanga awooma, mwana wattu, atera okkaawa ennyo n'akuleetera ne diabetes. Gwe bw'oba olaba nga strategy yange ey'endongo, ey'eryato nafu nnyo, oli mutuufu, kubanga n'owa wansi kyalowooza, kuba takimanyi nti waliyo bizinensi ekutukira mwanzenwa, ye takimanyi nti waliyo bizinensi ekutukira ku lyato. Naye nga bw'anaalowooza ennyo okusukka obwongo bwe oba amaaso ge we gasobola okulengera, asobola okumanya obuzito bw'omusajja ow'amaanyi ennyo okumulaba nga yeenyobesa akabaala. Asobola okumanya obuzito bw'amaanyi bw'omusajja ow'amaanyi ennyo okumulaba ng'atudde ku lyato ne ba Eddie Mutwe boolaba era bensobola okukulengezaako bokka n'ekyennyanja okukiteeka ku lyato nkijjayo kiraba, kubaawo wenjagala obwongo bwo bubeere. Ne bwondaba nga nnyingidde ebbaala nga nkutta akazinalo, wenkwagala, kubanga awo wenjagala obwongo bwo bubeere, kuba sikwagalangako kuntwalako serious. Bw'onantwala serious, ogenda kuba osobola okuwoonya wontaayiriza. Yensonga lwaki mmwe abaatwalibwanga serious mwalemwa okukyusa gavumenti ku opposition kwe mwamala emyaka 25, lwa nsonga nti omulabe yamanyanga buli move yammwe. Kakati tugenda Katonga kuteesa n'ayiwawo amagye, tugenda Najjanankumbi kuteesa n'ayiwawo amagye, tugenda kuwooko tuwaaka n'ayiwawo amagye. Kakati agende mu Amerika ayiwe amagye ku bbaala Bobi Wine wagenda okukubira, oba agende e Bungereza ayiwe ku hoteeri oba ku kisaawe Bobi Wine wagenda okukubira amagye. Naye nga sheeyo ŋŋenda kukuwa essanyu, ŋŋenda kukuyimbira, naye wakati ng'okyasanyuse ŋŋenda kukuteekamu obulumi bwe mpulira, ŋŋenda kukubuulira ekituufu, kubanga gwe mukisa gwe nfunye okukukuŋŋaanya. Ddayo osome, obuuze omulokole amaanyi ge gamuli luddawa. Omulokole yalokola abantu ng'ayita mu masanyu. Omusiraamu najja nantendera emisota egiri mu kabbuli nantiisa. Omusiraamu najja nantendera ennyondo. Bannange, siri nga ayogera ku kyeddiini, ndeeta kyakulabirako. Bakwano bange, nange ni musiraamu. Omusiraamu najja n'ayogera ennyondo eziri mu kabbuli, maani rabbuka tyanitaamongi, ennyondo ng'evugira ku mutwe, kuba nitaamongi gwe wasinzanga. Omulokole najja n'endongo nagga taalemwa, mukama waffe taalemwa, jangu ng'awooli taalemwa, ekiribeera mu gguli kuliba kusanyuka nakunywa kiribe. Mbonaabonedde ku nsi, ono aŋŋambye, naye ekiribeera mu ggulu bw'onaabeera omuntu omutuufu kuliba kusanyuka na kunywa. Eddiini y'obulokole yakozesa ebidongo n'amasanyu amangi geekulimba nayo geetamanyi oba gye gali mu ggulu, n'esika abantu. Omuntu abeera n'ennaku nnyingi nnyo ebiseera ebisinga ng'anoonyaako waasanyukira. Waasanyukira w'oba omuteera ng'obubaka bwo, naye ng'omaze kumuwa ssanyu. Y'ensonga lwaki Kafeero yakira Basudde nga banna oli bwagenda okugamba nti ogamba otya nti Kafeero akira Basudde ez'empaka ne Yesu ne bwalidda tajja kusobola kuzimala era ajja zirekawo. Naye nga Pawulo yasinga Basudde kubanga yasomesanga, naye nga okusomesa akuleeta afuta essanyu, nti abantu bakwata ku mitima kyangu nnyo ng'okozesa essanyu. Bw'okuŋŋaanya abantu mu ssanyu, bajja mu bungi okusinga okukuŋŋaanya abantu mu nnaku. Era yensonga lwaki ewaffe bwe waabangawo okuziika tewaabangawo kyamaanyi kikolebwa oba kiyisibwa, tibannange ennyumba ya jjajja egeramu n'ebirala. Aa, kyokka ate batugambe nti gundi agenda kuwayira mwana munne, aleeta musajja. Nolaba we tuyooyoota enju, twagala nnyo amasanyu. Ate awo wakati mu mbaga wetuteeseza ebitwala ekika mu maaso, kubanga obwongo bwaffe bwonna bubeera butebenkevu. Omwana aleese essanyu, wetufunira n'omukisa okweyabya nti Ssebakijja yatunda ettaka lya jjajja embanga, kubanga ffenna obwongo bwaffe buba busanyufu, tewabaawo asibye emitaafu. Tyanga nnyo omuntu oyo gw'olowooza nti musanyufu, ayina face gy'akulaga ey'obusanyufu, naye ng'emabega mu ye ayina ekintu ekirala kyabisseeyo kyatayagala omanyi, era kyatayagala olengereko namaaso go, kubanga ate naawe oyinza okukitwalira omulabe. Munyagwa ayagala mulaga amapeesa gange agajjako gavumenti nga wa FDC. FDC yatundibwa munnange. Ensonga lwaki tukola tutya, nsonga nti gwe nange sitwesigaŋŋana. Nga bwe ntya Museveni, bwe ntya ggwe, ate nnyinza okuba ggwe nkutya nnyo, kuba ye Museveni mumanyi nti mulabe wange, naye ng'ate ggwe ondaga nti oli mukwano gwange. So nze njagadde kukulaga bulazi, mukulu Munyagwa. Tunuulira ndongo, tunuulira maato, nja kukuleetera ku bibala ebyava mu ndongo n'amaato, ng'ate ggwe tosobola kumpa ku bibala byava mu siriyasi n'ensiyo. Kano akadaala kwentudde olwaleero, kwendokompokera, kwenjogerera ebigambo byange, nakasikira busikizi, tekaali kange, naye nakasikira nkajja mu ngalo zo ggwe FDC. Bwe njogera akadaala kwentudde, ntegeeza nze NUP, si yeekolera itongo, ntegeeza nze NUP. Nakasikira kuva ku FDC. Bwe kiba nga abazungu, sirina kifaananyi kyembalaga ekya Uganda eri mu kubulidinga ennyo olunaku olwaleero nga tuli mu bidongo, gwe wabeera kadaala kano kwentudde wabalaga ki era kyakola ki era kyakyusa ki? Mukazi mujja yabeera mu bufumbo emyaka 50, omwana n'abula, n'ateesa ne baze kitufuneyo omuwala omuto atuzaalira omwana, waakiri anaabeera mu byobusika byaffe. Muwala muto tumuleesi, yakamalawo emyezi 3, yakamala mu bufumbo emyaka 50, amukenda amukanda mwana, simanya wajja tubba fe tuwe omwana. Ekyo ekikubuzizza omwana myaka 50 mu bufumbo kyekikyamubuzizza emyaka 3. Tulinde tukitereere oba tusalire wamu amagezi tukitereeze. Obuvunanyizibwa tobutikka nze, kuba kati gwe oli mukazi munnange. Wano wentudde wali otuddewo okwo, omanyi wewookya era nsanga obuzibu. UPC vuma, Conservative Party vuma, DP vuma, naye FDC toyina moral authority evuma muntu yenna ku opposition, kuba ate yeggwe muntu eyasinga okuweebwa obudde obungi ennyo, naye golo nekulema okuteeba. Leka omwana gwe bayingizaamu nga substitute wo agezeeko kyasobola, tomujeeja, tomujeeja. Mpala ebiraka mpa ku mwenge, yeekolera mpala ebiraka mpa ku mwenge, bakuleese balowooza nze banzijeeyo naateeba. No, it's all about the team, it's not about the individuals. Wekiba nga tukolera Uganda, wano wentudde watuulawo, ndeka ngezeeko tukolere Uganda okununuka, kubanga ate gwe muntu eyali badde asembayo, gwe FDC, okulaga obunafu bwange, kuba wano wendagidde obunafu bwange, naye ntuddewo butuuza emyaka 3, watuulawo emyaka 25. Saano nako ku swiiti yava mu maanyi go, saanywako ku juice yava mu maanyi go, mpaawo kibala kyonna kye wali ompadde mu kuva mu maanyi go. Kale nze wano wentudde banuuna ku nkenene ntono, naye tugira tugendera awo. Onjeeja, onjeeja. Eno gavumenti ya Museveni eringa ng'omuti omunene. Omuti omunene gutemwa abasajja ab'enjawulo, tuyinza okuba mukaaga twagupatanye, yeeko n'akwata embazzi n'atema, n'awamu ku mwami Kabonge n'atema, mwami Luzige jangu otememu, mwami gundi. Kati kyannaku nnyo nti gwabadde olaba nga tosobola kugutema bw'omu, nompa embazzi nteme. Naye wakati mu kutandika otutema, it's my turn okutema, tugunafuye. Kale n'anaagusuula oba anaava eri oba anaaba kibuyaga oba taaba omukufe, naye nga waakiri tugunafuyiza. Atondiko njeeja bwe simanyi galula mbazzi, gwe yagigaludde obulungi ennyo, lwaki tewagusudde? Gwe omugaluzi w'embazzi gwe tumanyi ow'olulanga ennyo. So FDC ye gwe muntu eyalibadde asembayo okwogera ku muntu bw'atakoze kimala ku opposition, kubanga nnaku zino mbalaba n'okwetala mwetala mbu twebuuza ku bantu baba tukkirize simanya nkomera. Ate naye Dr. Besigye wejjeemu enkwe, era mulimu ebintu by'okola ne ndabanga gwatuma ne bano okutuvumanga oba okutulumbanga. Sigambye nti nkyogera 100% konkusure, naye waliwo ebintu ebijja noga, oh, what a coincidence, Besigye bw'ali mu kwebuuza ku bantu simanyi akome wanunula Uganda. Uganda emuluma okubanga tennuka yakakuluma gwe bisa bikuluma omwana azaaliddwa yakakuluma. Dr. Besigye omukyala atakyagenda mu nsonga ze za kikyala, tebamupeeka mwana. Sirina kyenkubanja, wagezaako part yo wagizannya, but it is the turn of mukyala mugole. Gwe tokyasobola kuvuga, kyasobola kufuna lubuto kutuzaalira mwana. Strategy yaffe teyamba, mbi nnyo, ya bidongo yakulyato, n'omuzungu bw'agitunuulira agambirawo bannairaba omuzannyo. Ndowooza omuzungu yaleeta ebyokulwanyisa kijja ku mulembe gwammwe nti yatutunuulira nga tubuliidinga enjala ebula otutta twerya nkuta ku mulembe gwammwe, kubanga ate nammwe mwali mugifaanana mukyanga mukyanga mutambuza bigere ng'ekiro mmwe munoonya parking, era baabalabanga. Kubanga ne Besigye okujja gambe nti atambuza bigere anoonya kusika attention ya muzungu nti olaba tutambuza bigere, omuzungu akimanyi nti ekiro anoonya parking, alina emmotoka akimanyi. Kale gwe eyafaanana abayala olidde kamada, tuli mu kisiibo, gwe olidde weesanyiza ozze weesiize enfuufu, nkulabye nga bw'oli muyala munnange. It's not about how Bobi Wine enjoying life, it's not about what Bobi Wine has, it's not about how Bobi Wine going here and there and there and there, there traveling the whole world. Banaye oluzungu ntumanyi, but it's all about namba y'abannayuganda, majority yeeriki. Yensonga lwaki gwera ne bwe wayagala okufaanana namba y'abannayuganda, twali tukimanyi gwe weevuga musana tubitambuza ffenna ekiro, omwana gwe n'akunona gye twakomye n'akuzzeeka ffe ne tuzza ebigere. Baana mmwe mwajooga nnyo ensi, baana mmwe mwajooga nnyo ensi. Though walk to work, it was a good strategy, but yakona nga ne bw'ogifumbisa lole ya kalitonsi tekyasobola kujja. Saawa eno toyinza kuzza strategy ya walk to work. Museveni gy'amanyi obulungi ate awo wakwagala. Museveni essaawa eno alwana n'empewo, music is air, alwana n'empewo gy'atamanyi. Naye gwe omugambe ŋŋenda kutandikira wange kansanga ti tujjaawo namugayaza simanya muwa tujje mu mpere tutambule tugere ku State Square. Amagye agalina n'enjegereza okukusiba azirina, ensonga lwaki n'abamu baabasibiranga waka. Bobi Wine oluyimba lwe tebasobola lusibira waka, olulwonyooma gy'ozalawo abalala gye bakoona tebasobola kulusibira waka. Secondly, strategy ya walk to work teyayavuwazanga gavumenti era teyagikosanga. Strategy ya walk to work yeyavuwazanga abawejjere ezaali emponga byoya ne zifuuka enkuusiiri. Uganda tulinayo omuntu akola emmere ya leero nga ne lwatakoze ayinza obutasobola kulya. Mu Uganda tulinayo omukyala afumba tonninnyira bukyayi bw'ekyenkya obwo n'obuwogowogo n'obugigigi ng'enkuba ne kamutanda nekeera n'efudemba. Kapita aba aweddewo, gwe muleeseemu tear gas. Kyova olaba abantu bacomplaininga nga kino kyemunenya abasuubuzi leero, ani mwagamba nga musimawule mujja mu kibuga mutta bizinensi zaffe, mulekera. Baali batuufu. You cannot assure them about the new Uganda when the present time eyiseemu enfuufu eriwa lusaniya lwa piraawo, kubanga kano akaseera kano kekakola ebiseera by'omu maaso. Bobi najja ne strategy empya nti ye teyajja kwavuwaza muntu wa wansi, yajja kwavuwaza gavumenti. Era Bobi Wine asaze obuyambi bwa Museveni mu bazungu. Yensonga lwaki tewawulira ku ddoboozi lya Museveni mu walk to work, kubanga yamanya nti Mpuuga akulya walk to work ali handled. Kwata 5, kwata kimpuuga osirike nga ayaganye n'alemerako nga Dr. Besigye n'ayita abantu. Museveni amanyi ekyomukola, kabaketi ka tear gas kabula, emmotoka zino ezirawuna ne zikwata abaana b'abantu abawejjere bangi abakyaliyo mu makomera. Naye ono omukyalo owa wansi, maama wange Anifa Lunkuse, atunda emyera afune kyalya, ye oba omuleseewa? Kyova olaba abantu ng'ab'ekikula ng'ebyo baatuuka ne bakoowa Dr. Besigye ne bagamba nti ali mu katemba. Mmwe ne mubayita abasiru. Tebaali basiru, baali baagala okununuka. Naye atandikira ku ki mu Uganda empiira tunaatuuka nga tuli bayala. Ye Bobi Wine n'agamba, nze kakube mu bazungu, togenda kuddamu kufuna buyambi. Naye nga at least ono omukyalo owa wansi, mutembeeyi w'emmere, ye asigadde akyakola ono politics owa mutambule ku nguudo, mukole biki, mukole biki, n'ebirala n'ebirala n'ebirala. Yagasanga side zombi, IGP Alekyezi Kayikula nammwe. Era waliwo omukulu omunze gwe mmanyi, lwakubanga saagala kubyogera. Bw'okimanyi, bamukubako akakebe ka tear gas n'asigala ng'atemereza ati alabisaako limu, Kayihura tanziba. Anti nga buli bajeti efuluma, buli kwekalakasa lwe kubaawo, ng'aliwo bajeti efuluma 50-50. Bw'obadde okimanyi nti waliwo omukulu eyateekanga okwekalakasa emakerera awo, naye ng'avala kugabana na IGP. Naye teri kyanyumiranga nga kuwulira akakebe ka tear gas n'akola ati, Kayihura tanziba, bakubye 6, tabala obubiri, bakubye 6, nga buli kakebe kaliko 30% ye. Ne bakuba essasi ng'ali waggulu ku mmotoka agenda awaga, n'addayo wansi, naye ng'ate alina okudda mangu agabala ameka agafulumye. Tatwala bajeti embi ewa Museveni, Museveni n'ataleeta bulu. Tatwala bajeti embi ewa Museveni n'amuwa ssente, ate nze n'ambala omufuulo. Ekyo obadde okimanyi? Ekyo obadde okimanyi nti lwavuga emigaati okugitwala Mulago mu ddwaliro, ng'ate Mulago ali mu Kawempe mwewalinga mmeeya mu biseera ebyo? Okimanyi nti gyali mizannyo gyali anfuna? Okimanyi gyali mizannyo gya kukola mannya era gyakusobozesa okutuuka kuba MP? Tegyalimu kulumirirwa munnayuganda yenna. Kati okuvuga emigaati ku bigaali kikyusa wagavu. Taata gwe omulwanyi omulungi, okuvuga emigaati ku bigaali. Ndowooza Museveni ali wakitula yawaŋŋanguka dda addayo n'ewaabwe e Rwanda. Wavuga emigaati, ndowooza Museveni takyaliwo nga watambuza migaati. Senno mbadde nandirowoozezza nti bw'oba wagezaako oluwalo lwo ne lugaana ng'okyalina akati kaalire, ndeka nange ngezeeko oluwalo lwange. Ffe tubeera mu masanyu, tubeera mu bidongo, ate mmwe muli batabuliki, temujja mu bidongo. Naye nasimbako ebinnya ku nguudo naawe kw'otambulira saakulaba, ate era saawulira bwonzizaamu maanyi nti tukwatire eddala lino ekkubo lyettuufu ly'okukwata. Kitegeeza nti gwe either obalawo woolowooleza nti weewali obunafu bwange woolina okwogerako ennyo, wenkoledde ekituufu tolina kukyogerako, era tolina nakunzija kuŋŋamba nti yeeko wano wennyini wookutte obeera otambulira. Mubaraka Serunga mugaati gwa bata, emitwe eminene mugiwe ekitiibwa. Mutwe gwo gulinga boofulo, ate sikuvumye, oli mukadde wange, sikuvumye. Naye nga bwe nabagamba nti size ya box yedetermininga obunene bwa TV eri munda, ow'omutwe omunene mba nkusuubiramu bwongo bungi. Omutwe gwo guleke gufune ekitiibwa ekigujaamu, gujja kufuna ekitiibwa ekigujaamu ng'ekiri munda bwe bwongo bufunctioninze ekituufu ky'okufunctioninga. Otherwise ak'omunaku ku mulundi guno tekagenda kuzikiza ttaala. Woko tuwaaka abaawo yali mulungi nnyo, it was a good strategy, but remember in the evening gwe walinnyanga n'odda eka, nze nga nina okukazza n'ebigere. Kyali baddoke kubanga wali olwanirira nze, nze yali omuwejjera asinga, era saali kibaddemu na buzibu bwonna. Naye ate gwe woko tuwaaka kyayongeranga ku political career yo, n'oba wakabi nnyo, n'oba w'amaanyi nnyo, n'oba muzinzi nnyo. N'akasente kano akatya gaasi Kayihura tanziba Kayihura ali omwana mitaani naye anafuira omukungu tya gaasi direct, ndowooza nga ye tategedde ku ddiiru. Kulunagamba anzise, naye nga bano bambi amussa amaaso, naye nga tamusse maaso, assa okubala kwataataaganyiza okubala. Kayihura agenda kuziba. Nawayitanga kakati muganda wange n'alirowoozezza nti bannange buli omu azannya oluwalo lwe, buli omu azannya epaati ye. Tayimu yo bw'eba eweddeko ng'owulira tosobola kumbeera mabega, akiri gendera ddala, kuba kati neebuuza Munyagwa, kino ky'okola kijjako ggwe Museveni oba kiyamba Museveni? Kino kisuula gavumenti oba kigikuumirawo? Striker Ronaldo Cristiano tatemwa, mulina kukuuma mukuumi. Ne bw'olaba ng'azannye bubi tomusaawuula, kooki asobole okumuggyayo ate muleete omulala, kuba ono essuubi lyammwe. Kale Kyagulanyi vaawo tuteeke wani. Kale Munyagwa ggwe jangu tewakolera wano mu kosase, wabba wabba naawe n'otuuka n'okwebba olulala, wagenda ne webba, baakusanga weetwala Kawempe ne wezza n'ogamba ya Rabbi mbadde nnebbi. Kikyotabbira awo mu kosase gwojje gwe jangu. Kale kati buno bulungi bwa Uganda, ayina effumu luno lutabaalo, ayina olumuli, ayina engabo, byonna bireete tulwane. Gwe ekyokulwanyisa kyekyo ky'oyinawo, lwaki tokireeta ne tugezaako okulwana? Kubanga ffenna omulabe waffe tukkiriza ye Museveni. Lwaki twerwanyisa ffekka na ffekka? Munyagwa ne mujja Bobi Wine alage bw'ayimiridde ku bisiyaga. Bobi Wine gw'oyogerako ayina abaana. Kati njagala otunuulye Shadrack Mbogo, Nansiremu wa Dr. Besigye, ku bonna ani asaana okubuuzibwa w'ayimiridde ku bisiyaga ku bataata baabwe aba babiri? Bw'otunuulira Nsiremu ne Shadrack, ku bataata baabwe abana ababiri, ani asaanira okubuuzibwa w'ayimiridde ku bisiyaga? Bannange, nze nno naalisabye olugendo luno lwe tuliko luwanvu, bwe tuba nga ddala kituufu tuli ku nkyukakyuka, nga tewali munyiivu gwe najja kagaati mukama, kubanga nze tonzigyako buvunaanyizibwa nenyiiga. Nze maama okugamba nti nkuggyeko obuvunaanyizibwa buno kinsanyusa busanyusa, mba nfunye obuwummuliro. Mumuli baba be bajjako obuvunaanyizibwa ne munyiiga. Buno obuvunaanyizibwa bunene butwala na bulamu, twabawonya obuvunaanyizibwa obunene obutwala obulamu, ate munyiiga. Oba kagaati ketwajja mukamwa, oba mwe mwali bakatikkiro b'abasibe mu kkomera, ng'era mutandise okubeera comfortable n'okubeera abakulembera abasibe mu kkomera, ne mwerabiza n'abasibe okubagamba nti ebisumuluzo bibiri tugende tweggulire tusobole okutoloka, olw'okubanga mwe mwali mutandise okulya ku bijanjaalo n'akawunga k'abasirikale. Ngenza okwandaza nze sirina mpisa nkyamu, sirita ku bannange. Buli gwe nsisinkana mbuuza alina ekizibu, yaŋŋamba tindimusa musajja nze, oba sikwagala nvaaku nga magama g'omundi. Singa abakazi ze ssente, singa ndi mugagga nno, ate bifeekera ono bwe bagamba atonnye emmooli. Ate n'akali amaggwa ekikagamanyi nkyusa ekooti nve ku bintu bino. Tulisisinkana olundi ate n'akali amaggwa nkikagamanyi nkyusa ekooti nve ku bintu bino. Tulisisinkana olundi mweraba.